Amanya nze nasanga Shadia Ssegujja nga ndi muzanyi wa timu ya gwanga. World Cup site tunamufunamu buzibu bonna. Okusoka tukolera wamu nga timu. Tukolera wamu nga timu defensive ne mu attacking. World Cup obuzibu bwe twafunyemu obutonotono bwe buli nti twalemeddwa okulidinga ekibinja kuba kye kyabadde ekigendererwa kyaffe okuva mu kibinja nga timu esooka. Naye olw'okuba nga tetwasobodde kuvaayo twali twetaaga game ya leero okuba nga tubeera ab'okubiri mu kibinja. Game ya leero tebadde nyankozi, ttiimu ebadde yenkana naffe mu speed na buli kimu, naye ffe tukozesezza amaanyi n'obwongo okulaga nti nosobola okugiwangula game ya leero. Okusinziira ku ttiimu yange neetegefu okufesinga buli ttiimu eri wano. Omutindo gwe tweyoleseza ku ttiimu y'ejjo nga tuzanya New Zealand tusuubiza okugwongerayo nga tuzanya ttiimu zeze endala nga South Africa, Jamaica ne Wales. Tusuubiza okukolera awamu n'okubeera nga tuyambagana mu kisawo okusobola owangula emipiira egyo gy'ekibinja ekiddako.